Kusasira yaswadde n'ava mu kuswala n'awulira nga n'emmotoka gyajjiddemu temumala. Nta etoniye ye Big Eye, Big Eye yamanyira obuntu obutono nnyo. Kati just kati obuntu obutono nnyo, naye Kusasira yazze ne ba bodyguard be ng'amanyi banayitawo. Kubirawo abo Black Combat eyo giraba, naye ndowooza fujjo likola katono anti obalaba. Naye Big Eye kiki musabira saala ki? Big Eye alina kwezuula because bwenzijukira oluyimba lwa Big Eye olwasooka, yaddamu oluyimba lwa Chameleone baluyitaani maama lunvudde mutwe, yaddamu oluyimba lwa Chameleone awo ne bamwagala nnyo from the bottom of them arts, okuva ku mitima gyabwe. Kazungu kazungu katuufu from them. Bannange, naye ng'okyogerako ekintu ekyo ekyabantu okubeera nga mwekyanga bwe oba tebakwagala. Bannayuganda, kino nkitwala okusaba n'omutima omwewombeefu. Omukulembeze aliko, President Yoweri Kaguta Museveni, yavaayo n'agamba now politics is out, biwedde, kati buli muntu akole ekituufu kyalina okukola ki okukola. Why that nti Big Eye buli we mumulaba mumulabanga ye yatwala obululu bwammwe, ye yakwata mu kabokisi, Omanyi Bannayuganda kye balina kyebeerabira, mumubuzizaako emirembe. Kati asigale eka. Big Eye togenda bajja mukuba, bajja mutta. Big Eye mukwano gwani gwa Walukaga, lwaki aba asigala eka? Mukwano togenze Walukaga weka, oba oyagala okulaba Walukaga linda omusange eka Big Eye ogende munywe kacayi. Naye ebintu, no, I'm serious Mazinga, bajja kuba omwana oyo akacupa. Kacupa ki? Wano Kyagulanyi yali mu campaign, abatamwagala ne bakasuka obuntuntu obubaluka, ne bakasuka obuyinja, ne bakasuka bomu, yabivaamu. Musigale eka abibeeremu, naye ng'amanyi wa watuufu walaga. You can't know kati yategedde atya nti eyo yakimanyi bulungi nnyo, kubanga gye buva ne gye bugenda Big Eye abadde nga buli bwagenda ku mikolo tugeze egirimu okwekuusa ku People Power oba ku Bobi Wine bamuyisa bubi. Naye nze ekyasinze okunsesa, amabugo bamaze ne bagakkiriza, mwe nabo mwali gaganye. Ate family yakubye, yakukubye bantu bawansi be bakubye, amabugo bali balina okugakkiriza newemba okitegeera. Sakeni bwenfanga bwolaba nga bakuba aleese amabugo nago mugagaane. Nedda ba kuba omanya kizzeemu enzigotta. Big Eye wuyo nga bamufulumya, naye oba alabika bubi mu bantu, naye ate nze kyali wange talina tabbu ku bantu. Nange simulabako tabbu, naye munnange abantu ba Uganda nga bakozeeko emikolo, nadda ku bibi, bakolerako ddala emikolo. Kati Big Eye bamukyawa, bamukyawa. So mukwano, oba oyagala okukyayira ku bantu baabwe basange waka, togenda kuziika stage giveeko for now. Kuba akambebe kulu yagenze oba teyagenze? Saamulabyeyo. Teyagenze. Ate Mayinja saamulabye. Kati oba ebyabaddeyo then tukomewo. Mutendereza Omukama azaliteteyo, tumuyimbire tumutendere. Agenda okukiteeka ku mwagalwa taata ng'amazizza maama nga yagenda ne taata agenze. Sebo guma guma basajja otekeko ekimuli ekyo. Bwatyo saba mukwate ku kimuli ekyo, sembere eno mubali mukwateko. Kitalo nnyo, kitalo nnyo nnyini ddala. Bwatyo bannaffe taata yamwolekedde. Taata weeraba, weeraba. Thank you. Bibaddeyo era ebyo naye bebamanyi kasita naye nga ndyoke sina buzibu. Saala nyo binyonyolako kuba eyo vibe essaawa eno vibe yenkola bubi, eyo vibe era emisawo muganda wange, naye nga kyenomanya nti anyway be bantu baffe ffenna entegera si yeemu ku bantu, baawukana mu kutegeera bwe ebintu atutegeera bulungi. Kituufu kyonna ekyabaddewo, waliwo akawaayiro mu ssemateeka akatakkiriza muntu, akakkiriza buli muntu okuba n'eddembe lye.